Duncan Tulyamuleeba yennyini essomero lya Santoni Junior School ew'obulenzi mu disitulikiti y'e Luweero. Minisitule y'ebyenjigiriza bwe yalangirira nti amasomero gaakugulwawo nga 10 January, Tulyamuleeba teyalina ggezi lyonna okuggyako okudda mu kyalo atunde ku bibi ateeketeeke essomero lye. N'entunda y'ettaka n'ente ezimu zaagenda. Ne tuddaabiriza ku bibiina, ne tugaziya ku bisulo, ne tukola ka repainting okusikiriza omuyizi ono okubeera ku ssomero. Newankubadde atetenkanyiza mu kaseera akatono okusawuli ekyetaagisa, Tulyamuleeba ebimweraliikiriza mu kiseera kino kuliko embeera y'ebirowoozo by'abasomesa abamaze ebbanga eddene nga tebakwata ku nnoni. Abasomesa tebasobola kubanga bali psychologically nga bali okay, kubanga ekintu kino ekya lockdown kyakuba buli wamu. Omusomesa yayina essuubi emyaka 2 lyaggwaawo, kati tekisobola kuba kyangu. Kyova olaba olina okutraininga abasomesa bano okubakomyawo mu nkola eya classroom n'abaana. Mu alipoota y'ekitongole kya UWEZ ey'omwaka 2019 yalambika nti ku buli bayizi 10 abali mu ssomero, 2 batera okwosa ekitaataaganya mu nsoma yaabwe. Bannabyanjigiriza bakinoogaanyiza nti ku mulundi guno omuwendo gw'aboosa gwakweyongera bwe pona abo abanaawanduka okuva mu masomero. Singa kati twaweze eddamu mu January ono nga ggwaawo, ejja kusanga nga aboosa tebali wansi wa 6. Luli baali 2 naye kati bayinza okuba nga tebali wansi wa 6 ku 10, kubanga abaana bano babadde mu nsi kati ey'emirimu, abangi babadde bakozi. Kakati ajja kusoma ennaku 2, olulala agenda asooka akoleyo. Ne tuteekateeka okulaba nti embeera gye basomeramu basikiriza okusigala nga basoma. Tetusuubira kubakambuwalira nnyo, tetusuubira kubakwata bubi nnyo, kwegamba tuwumbawumba mwana akosebwa. Mbabuuzizza ku kusoomooza kwe boolekedde naddala okuyisa abayizi abasomako ekitono okubazza mu kibiina ekirala, enkwata y'abaana abayizi empisa ezitali zimu nga bali waka n'ebirala, n'enteekateeka gye balina okukwinganga. Naye tufuba okulaba nti tugenda kubawumbawumba. Ensonga eno gye tuliko si abasomesa bokka, era n'abazadde tubakubiriza muteeketeeka abaana bammwe. Era kyova olaba tulina okukola enteekateeka ng'abasomesa bano basomesa mu ngeri eri ey'ekikugu, nti omwana ono wadde agenze mu P3 oba mu P4, naye ono waaka gw'ataasoma alina okumusoma, gye tuyita hybrid teaching. Kati naye nga kirungi nnyo ffe nnyini okumanya n'omwana okumanya nti nina bye saakola ate binneetaagisa okukola ennyo okulaba nti ekiruubirirwa kyange eky'omu maaso tekikosebwa. Bingi ebikyusa mu byenjigiriza bya Uganda mu kiseera kino, omuli n'okukkiriza abayizi abali embuto okudda ku masomero, ekitegeeza nti abasomesa balina okuba abeetegefu okukyusa mu ngeri gye bakwatamu abayizi ku mulembe guno ogwa nnyo nnomo. Herbert Kamoga, NTV ku ssaawa emu.